Art ya Michael Jackson. Jjukira nti nno agikubidde mwana mulenzi Weasel. Weasel engeri gy'amatira gye yali amatira ennyo omwana mulenzi ono omugenzi Michael Jackson. Ensonga lwaki amukubidde bambi art eno celebrating naye amazaalibwa ge. Eh, naye nga akatambi nga w'okalaba awo nga w'okalaba awo muganda wange bwe kityo bwe kitambula. Bwatyo bwagezezaako bambi omukubira eh, abaana bano balina engeri bambi gye baagalanamu ate e, ensanyusa ennyo muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi naye nga jjukira nti nno ate ku saidi ate kyenina ate ekirala kyekyomwana mulenzi bangi baadde beebuuza nti no Alien Skin abuliddewa ennaku zino. Alien Skin mune gyali era nga wolaba akatambi awo jjukira alina show gyaliko nga nga show eno egenda kubeera Toronto, Toronto Canada, egenda kubeera Canada, agenda kubeera ne mwana muwala Lydia Jasmine, agenda kubeera ne mwana muwala Lydia Jasmine muganda wange naye nga gyali ali kiriya bangi nnyo olokosa abadde agenda nnyo maaso bambi nga beebuuza nti Alien Skin ennaku zino ali ludda wa naye nga mwana mulenzi Alien Skin gyali agenda kubeera ne show. Eh, ate nga kyengenda okusembyayo nakyo kyekyomwana mulenzi King Saha. Bangi babadde beebuuza nti omwana mulenzi ono King Saha ennaku zino nga takyatuwaamuko obuyimba bwaffe buli naye nga jjukira nti alina twalina ebiteeso twalina ebiteeso luli ku coming soon era ngenda kubeera nga nkulekeramu kaawa katambi osooka owulire. Twalina ebiteeso ebitutwala mu maaso, twalina time, twalina obudde.